mbadde mu politics era ekibiina kye mmanyi obulungi ekyatandikawo nga ndi member of parliament kina serving emyaka 15 kibiina kya FDC. Nina omukisa nti kati siri mu FDC naye kyekibiina kye nkoleddemu ebyobufuzi myaka 15 era mmanyi embeera ya FDC munda. N'ekigenda maaso FDC omusingi gwayo etuba twagala okwogera kyatandika nga kibiina kirina essuubi ery'eggwanga kubanga political party eba ya ggwanga teba ya abantu kinnoomu. Naye ki ekibadde mu FDC ekitakyukangako okuba nti nno waliwo akakundi oba abantu ab'olubatu abeeyitanga bamalayika abalala bonna babi bambega era nga ekibinja ekyo oba akabinja ako kakoze kinene nnyo okusuula n'okukyusa ebyobufuzi ebya opposition osanga na kati wandibaddewo nga tuli mu gavumenti singa akabinja ako kaali tekaliwo. Akabinja ako kalimu abantu bano wammanga Dr. Besigye, Nandala Mafabi, Semujunganda, aba abantu basatu babadde bali bakinywi nga bali mu ttiimu emu era bakoze kinene batandikira ku muntu ku nze ku Betty Kamya naye akabinja ako waliwo abantu ke batoogerako nga bula mukyala Ssebuggwawo kubanga oyo yali mufanfe nga ye simbega nga mukwano gwa Besigye era Besigye tavangayo kumwogerako kubanga Besigye alinga Katonda mu FDC naye ekyenjawulo nti ttiimu ye batuvunaana bwemage ky'ova olaba nti nabo batandise okwerya manyi bulungi mujjukira interparty coalition. Interparty coalition yafuna essente nyingi tewali kumwe yabuuza ne batwala headquarter eyo ne bagitwala enankulabye nga Besigye ne ttiimu ye babakandonda be bakirimu essente ezo accountability teyaliwo akakundi ke kamu kaludde nga ke kalika ssente mu FDC be babadde n'obwa secretary general Besigye babadde n'accountant mulaba abantu ababadde ku neeke nga ba Besigye kyovola nti Katonga mwe lwaki temwebuuza nti ekibiina ky'ebyobufuzi ate lwaki kirina ofiisi e Katonga. Ofiisi e Katonga eyo yekola enkwe ku kibiina eky'abantu ekya FDC e Naggayi ate n'ekita ekitava ku ssengejjero Besigye lwaki taretayaringa kiringa ng'omuzadde abazadde okufumbiza omwana ne mubeera nga mulingiriza buli nnaku ekigenda mu maaso Besigye wafuuka muzadde ekikubeeza mu nsonga z'abantu abali mu FDC abazzukulu mu FDC kiki kyovola ba gwe nnatabula banandala baakozesebwa nga balowooza ensonga yemu teribakwatako ebyo bye mulowooza nti ssente 7 biliyoni baazituliisa dda teziriiyo naye ekikulu nti ssente mu iPod eziva mu seeta zibadde zijja naye nga ziyitamu abo abanene engabana yeyagaanye bannayuganda mulekere awo abantu abo akakundi akalwanagana mukaleke keyuze kyebaayagaliza eggwanga ebyobufuzi okwonooneka kati kibatuuseeko mulibaleke beyuze.